Buli kimu kiwedde, omuyimbi atuuse. It's gonna be massive. King Saha in the building. Mbera ate ntandikiddewo naye nga akatambi k'entandisi nako ka King Saha munange ate wali South Africa naye nga bwenkoledde vidiyo eno abadde munange nga atuuse omuyimbi ate wali King Saha nga amaze okutuuka wali South Africa naye nga sinaba kubeera nga nkuwa akatambi ka King Saha ngenda sooka ate munange ate nkubuulire wali ate ku muyimbi Pallaso kw'ossa ate ne Eddy Kenzo munange wali essanyu lye babaddemu libadde wa mwoshi wa gonja munange gwe alaba Nutty naye nga weebati ate Pallaso wali ne Eddy Kenzo nga Bali Kenzo wali apo wali wona babaddekoko mu kifo ekimu era nga bolaba munnange bwentyo bwenkyekinzeeko okumwana mulenzi Pallaso kw'ossa ate ne Eddy Kenzo naye nga jjukira nti nno nkugambye nti nno ndi wali ate ne King Saha era nga South Africa munnange alabiddwako nga atuuse okubeera nga agenda kulaninga show ye egenda okubeera nga ate nga yakabinyo wali South Africa. Kabaka Saha until this Saturday buli kimu kiwedde, omuyimbi atuuse. It's gonna be massive. King Saha in the building. King in the building. The king himself. Nga womanyi nti nno ate ab'e South Africa bamwesunze nnyo mwana mulenzi ate King Saha ye kasita alinnya ku stage ate munnange kibeera kirala nnyo naye nga bw'ati bw'ali wali ate mu kucaka ate wali e South Africa. Yaman representing wewale mpalana seera Yaman kwejangu tunyimire vibe lero tuli santo nchikina kuba kikambwe nnyo weekend eno kubira mama kubira tata kubira mukwano Sunday tugende e Cape Town. Sunday Cape Town namwe tubachalireko. Yaman all white party. Shota ra nobody say